Amikwana ama ulege tulija okusemba ondiyo nago gayinzo kuba malunji oba mabi. Aye mama wendi ku recording la wali omuntu ali mu byandya ali mu byankatika. Mwana mlenzi kapeesa yalese banamwandu batanu. Nga kuliku namwandu ali olubuto gwe beta Maraika. Kuliku promise kuliku Brenda kwa baku ni Jovia. Jovia nani? Jovia no oyo kapeesa gwe yali naye kuchi ku last day oyo mu waloyo goli kubona akulembeire. Ate Brenda no wokuna oyateire ku penso abasinga ku TikTok gumba yimu identity ni girlfriend wa kapeesa. Kati eliyo ba girlfriend abafubutu ike abali nembuto. Bino no bifune waneno ate nabakolera ki RIP kapeesa nkabaletera amaulye manji ino nabakantigana amaulye ga kapeesa nino okugafundekera. Banamwandu bava kweyuzayuza ngabandi bali kukoba nti omwana oyo ali e Uganda namwandu omukulu gwali nati wa kapeesa era nga balina ni evidence era nga nti omwana ti wa kapeesa ani abyogere ni Jovia. Jovia nani? Ne yali ku last scene nga kapeesa ava mu bulamu obwensi. Nkolera ekintu kirala kiti. Just subscribing or liking or commenting. Zenda kuba ngamba olugambo katuje tubone bwino. Atera sipe na nga comment section weli mugamba. Ugambi eche? Tucha uli liza gwe katuge tuwe tusabe. Ale kadida mu comment. Usisawe dobo ziri osaba abantu na abaliko. Tuya gala tukole nga gwe. Sina chensawa nyo, like, okusinzira nti weta kuma inception, vokela binji ya wana social media, baga mantifa, like, haba wala haba dene, Saudi, teiva kwa takonyo, esi ya waina disi inga, mama omwana, no omwana, alie Uganda, mshitekira. Ifefe inga fse, haba dene kapeesa kusekira, shina isho tukwatira konyo, kukuga mantio vachi, mshitekira. Nila icheni mgeza kukula nila sazu no weturi, sawa zino chichendo chisigala big jonga wechiri, omwana olina asigala yonga teri ya mani no oluguta, bagena safari inga yeka. Chitufu chyo yogira, atenga ngobuchiba chitufu nchali lubuto lwa kapeesa, edo mwana sikala yeta gobu yambi. Kwa gena tuko kuluwaga luduzala, nga ino kundi waka. Chembu uza jina ichira la, promise alimu company oba mutolos? Alimu company, si mutolos. Ok, eche chitu wade, da ono tuwe use kukuwecho. Kwa sika wade mutolos, ate kati ate hivu. Okay. No, si mutolos. Elanga okusinzira ya programu zone ziwade wabada ino kubele ni miezi mukaga after miezi mukaga ate ye Uganda. Ye nyavu. Kategwe mkufumi itiliza uku. Zona weziringa. Mkufumi itiliza. Mkufumi itiliza. Ate ye Uganda. Nika tisawa zino musaji wanga ya vudeo. Nga femi kwa nakia jimu wade kusekilife wa amanya. Atina fene yuta cheta mpabrik. Mkusinzira nti mumanyomu. Chite gezanti ono mwana. Mwana ituna tu kukugira na ye ncha, ukubaye wajari, kutoko okumuteka mulujute. Na mwabali mkwa saganye cheri, mwenga mwina chichi, mwenga mwina che mmaniko chichi genda maso. Kwa le tuwa chesi gali zangafe. Yenyawa. Shitegela. Kati. Katso, nza chinja kala kukonfaminga, e ncha, kubawa bata deyo lumbe lwa kapeesa e ncha, mchibuga. Kati, ngato. Nzeyo. Wenawa mtu kukenda yo, okungana. Enyavu. Zanja kuwa mkuwe visinga o. Kati. Ngotule kede necho kusala o. Tukolechi inga fekale. Kuba tuwe kubezo mwa, simanya mumba tuwaze wa. Weyagala tukolechi. Mkusonda mkukesu kwa kapeesa. Kubanga sende ze tuli mkusonda. Zetufuna uwano, siga mamu tusonda za mtu kumula bidira uwano umwana waka pesa fetu tunaba kumusonda kwa edekusenti tusonda senti ezisobolo kubangira nga zili isa abantu bato mwenu process kushitake de mama kika senta katinika no ketulimu kusonda nchi kapeesa gatanada waka esende zili nga ziyamba ke waka. Kuwanga family zonate zili bulungi, tatuja aji nganti family zili bulungi wabubi. Na yefe,
gwe moyo gwe tulabanga kye kyali sose wabala te tusonda sente mbo za future oba tugenda kuzimbira kapeesa some gundi mutabani we no naye nga promise wabanga kitofa ali lubuto lwa kapeesa to my side sagala kuboza yibozo bingi shizwelo ka naye bambi to kitwala bubimbu to kubide side yemu mutwe kubide side yemu no kubanga waluwo n'ebintu bingi nnyo bye tutannamanya twala ba bulenda bulenda tebamwogera ko bye tulabyani omulala jovia yego jovia tulabye jovia kati tulaba ugwe nawe ex kati tulabyewo n'omukyala no, kugamba abantu bakyana bandi bakyajja ovwiki tulina okutwatagana mpola mpola tulabye ki ekigenda maaso ate era tubitegeera tutegeera yego jovia mama yegwe jovia atalazima no simani wabaka unti angekuwa demanya chini inga yenze joviana jo wanaireta simanya zadi hayati gemanya gereta atengira saa wenu fetubade tumani jovia yegwa yolo buto era mauli ya wadega saturating agadega laganti jovia mchala aje saudi jovia yolo no guys I'm not promise since I promise ya anze jovia ate la mauli gabadde galaga nti jovia oli girlfriend wa kapeesa mushitegedde mukwano au suka kati twetaaga okumanya okusinga awo simanyi wababide nenze jovia mwenyini omutuufu alakwa simanyi wacha akaunti ye kwa zadi ayati enga linnya lyange ly'okubiyeriberako wansi makati tutaandikire ku kutandikwa kubanga munange tetwategedde nti ate Saudi wabaddeyo olubuto ebintu ffenna just tetubisibye tulimu mpazi nga gwe muze ne mutugamba osobola okujja mu vidiyo ebyo nabyo tubitegeera ate tunoonyenge gye tuyambiramu kati tino ani ali olubuto era ani akonfaminga nti olubuto lwa mugenzi Network yange kisirani tuulira atali olubuto omulala banange aba abantu betwagalira ddala abo saa weno tubeetaaga tumulabaagatuwe munange hayati mukwano laptop ompulira nkuwulira tukuwulira nze nkuwulira network yekutemu kati nonaraba naye hayati chala manjidwa bamita promise ya katugwa kukusinzira kwa manye kapeesa oli kukonko shua tigowe datinga ne kapeesa ne chigana kapeesa ya datinga promise ne chikiriza era nti n'omwana gwali na sawe no wakapeesa gwe ochi umanyi bulungi oli kukonko shua nti omwana promise gwali na wakapeesa I'm sure kubanga fe gwali mutu jajinga nti tuwe kubide saidi emu kuchintu chula bako nawe choga manti at least umuchala wali wali aline mama uomwana umwana waka mama waka pesa alina mama uomwana umwana wali niwe yandi badegwe chwande koze danyo kugama nti no tuwe kubide saidi kumutu ali olubuto waka tenze siri katondo wa malaika kumanya nti olubuto olu umuchala wali na kwa mene simaina kumumanya mti kapeesa ina yo umuchala ushitegele chitu kuteka mo situation ujitegele nonchi antiru kwesawe nonova yonu kamba kapeesa aino mwana omulala for example mbuvude no yogera ati waluwo mchala promise promise atana vayo kuogera reso ngatumu kwa social media anti sawe ne songa yifusa ya social media aino kufuwe na ajogera kuwanava ya gade tetumu kaka na ye juki ya kapeesa wade musajja mvubuka sawe yonawacha aino kufayo mtu omulala na ina agamba nange ndi lubuto lwa kapeesa kati bwe tuna shiftinga ku mwana ono gwe tulaba saa weno ngo tulina mu ngalo za fe gwe tumanya nti kitufu dala photocopy ya kapeesa tudde ku promise
ate n'omulala ajja kuva yagambe kati nange Vivian nange era ndi lubuto lwano, n'omulala ajja kuva yagambe nti nange Monica ndi lubuto lwa Kapeesa, kati tugenda tukushifutinga one on one kubanga kati gwe oliko nkoshuwa tatumani Kapeesa jabadayikira obwiki muvubuka okitegera ensonga gye tugamba mukwano, ne bwe kiba nga kiri nkoshuwa nti promise ali lubuto lwa Kapeesa yogera ne promise omukonfirming ajja konfirming tumanye nti kituufu omwana gwakali nze mu lubuto wa muganda waffe, kubanga be tusinga okwagala saawa eno ne bwanekweka n'agamba ziri muntu wa media bana abantu like obategeera obatya netta ensonga zino kyovala bamadde njagala okwogeraku, kuba kati wenatunudde muwano ku platform nga zino ensonga za Kapeesa etwatugamba nti okusinga Kampala zisinze tutuulako gwe gwokola wano live si wekiri yenyabo okitegera ngenkya olukiiko olugenda otuula mu kibuga gye tugenda okugenda ekiddako Kapeesa gye yafiira gye twali omuwala oyo walina okujja wagenda ofiirayo kwoza lwaki mbadde nkusaba request gye njogere naawe omwana we tunatuuka okwogera naye enkya okuvaayo wajali okutuuka okumuteeka mu lujjudde nammwe abali mukwasaganya ekyeri mube nga muyina kiki mube nga muyina kye mumanyiko kye kigenda maaso ole tuba kyesigalizanga ffe yenyabo kitegera kati sonza kyenjagala okukonfirminga enkya kuba obataddeyo olumbe lwa Kapeesa enkya mu kibuga kati tugenzeeyo wenabagendayo okuŋŋaana yenyabo tuzanja kuba nkuwa ebisingawo kati ng'otulekedde n'ekyokusalawo tukole ki nga ffe kale kuba twekubeeza omwe simanya mumba twazeewa oyagala tukole ki mu kusondera mukezi kwa Kapeesa, kubanga sente ze tuli mu kusonda zetufunawo wano sigamba mu tusonda za muntu kumulabirira wano omwana wa Kapeesa tetunaba kumusondako yadde ku sente tusonda sente ezisobola okubagira nga ziri nsa